the best record. Kale, newese yanjula muntegede, episode tuliku yakuna, baka itakadama man and tears. Abajukira episode ya feyoku satu, tuasemba shadi ya liye Dubai, ayogede kone buloko ne ya mutwala, buloka na mtegeza anti wasigadewe before bisatu. Era shadi ya, binuruwa bitegeera, episode ya feyoku na wetugendo tandikira. Olobama zo kumugamba, ebifo bye bisigaddewo checha dako. Na ye, nga weli nkola ya fe, episode ya fe yokuna, tugenda jita ndika na ye, soko ulire buno, atugende mazo. Kalasi ya, ruhi nsalmo sepe chelumis, ruhi na, mula kuli nya, anamalida, anamalida kalapila, kwanza njila kwanze, kala kurusi wande, nja kuli nya, bada mwale solo waza, bano, bano, nja kali nya chai, nja kali nya bikonde, kona nyoko, nja kala kurusi wande. I want my fruit. Episode ya feyo kunetandikide wano. Ashadi yoruwa mugama ndiye bifobie Dubai wasigadewo bisatu. Antenga bitunanga keche yocha ya gendera wo WhatsApp na anonya Aisha labo bali online. Wabula gendo kutuka ko. Nga last scene yera gasembyo kubake sawo imwe mabega. Ono yalina kaka sente na bipinga Aisha nga chayagala je online. Yageza ke minundi nga kumi. Chadachi Aisha na jana mubuza Shadi ya chichi. Ofunyo obuzibu dawo mbipinze zuno. Shadi ya namugamba Aisha. Sima njina wakutani kila. Na yeye namba jengu wate. Yoyo mkaza agendo kuyamba kumbo ichimu. Mukubile ero mugambe Shadi ya yajimpade. Uvo mugambe Shadi ya yampade namba yo. Bambi mukubile katikati. Aisha namugamba Shadi ya. Bade nchaliko bize. Bade nchaliko bize mkwano. Kubasi na maliliza kalili la chigere. Anteba customer banatero kuchinsaba. Oba mkubile kencha. Shadi ya namugamba Aisha. Bambu bie chigere simanyo kalili la. Gunugwe mkiso uguli wo. Kube bifumye Dubai. Asigaza wabisa tulioka. Kubile omukazi kati. Aisha namugamba kari. Neka maloku sani kamu mkubali ila kuchigere. Aonge na mkubila kutuogere. Shadi ya nezivako namugamba. Na yu wanamu imasaka muandwa nwari kanaji. Of funyo mukisa katyoza kusandika mugongo Aisha babu yokwe siri waza wosubwo mukisa guno mukwano kujja kwejusa weka ze nkutadde salawo kusandika ekigere simanyo kusandika mugongo nokoze sa chance eno bayi zengeze kufukirira bimuli olaba pressure eberawo abali ewero babitegeera katwe yongereyo. Aisha mazima yawulira nga kino kimukutteko nnyo era n'asaba nnyina amuyambeko asooka ayogere n'omukazi Shadi yagwamugambye. Aisha waakyo yawulugumya essimu era ne yeeyanjula omukazi n'amugamba kale nkutegedde kati ky'ogenda okukola linnya ekyasaawa 7 ez'omutuntu obeere ng'otuuse wadde makindye ku kkooti tulabe ekiddako nayo jja n'emitwalo 7 nja kubuulira ekiddako weeraba oba ogoberera. Kali, Aisha asoka natula na sirikirira na birowoozaamu nga muli yeebuuza kiki kyazzaako ono yalinda ne banyuka bulungi ne baddayo ewaka olwamaliriza okulya ekyeggulo n'annyonnyola maama we ne kitaawe buli kimu era ng'omukazi we yamugambye basisinkana enkya. Taata n'amubuuza namwanje olinawo ssente mmeka nze sirina ssente mwana wange okimanyi kasooli yatusaze maama n'amugamba ah nze wantama kukaaba ndaba era ne w'oba ozirina era okaaba. Aisha n'abagamba bannange mwenda agenda okuba ekyeyo nembaleka mu nnyumba temwekube. Kale ninawo akakadde kamu n'emitwalo 3 kotaata otyo abo si wabi babeera bakyanyumya ate Shadiya n'akubira Aisha ku imu omanyi be yamugamba nti ndowooza okiraba twesekane mu episode yaffe ey'okutaano bakayita Kadaama man and tears. Ndowooza olaba obunkenke obubeerawo kuba n'abaagala ogenda okuba ekyeyo olaba gye bayitamu opuresha ebeerawo akwasaganya kino akwasaganya kiri ayagala ogenda okuba ekyeyo walowooza kino beetaaga akasente mangu mangu abali ebweru babitegeera nze mutindo bwe wayita tusikane mu episode yaffe ey'okutaano bakayita Kadaama man and tears. Mubeere bulungi mweraba. Mutindo TV, the best online TV.